Sawa tunnyonnyola embeera yali etyawo. Kwa bingi ebyogerebwa bingi byogerwa but okufuna first hand information kintu kikulu nnyo. So twadde twagala tubuulire embeera yali etya. Kakati twatuukawo ku kivulu kya George ne tugenda backstage. Kati obviously ukimanyi kiba kiddako nti manyi n'ogenda kwaki kusaba program ku stage. Naye mbalina okugana ne gundi ali ku program oyo. Ne mutuukirira ne mugamba kibandaze bya kuyimba. Mpandaga program nagamba kati kiriwo George kayimbe mu nyimba ngameka nga bbiri. Then mukola ki nje muyimbe. Nga bakibanda nti bagambe ABCD kasamanya binga kwa tuyimba. Kutobuzwe bwava twatuuka backstage awo nga ndaba nasiifudde ko nnyo. Ndaba kati sayina gyali yawo kuli mikono bwati ngamba musajja ekyatamidde alinga ayomba ninga ali eka ngamba musajja kiki ndaba nga ayiseeko nesiifaako nnyo. Kati nvaayo nga George akuwa olimba olusemberayo ddala afu yalo nga natwa okugwako. Kati nina okudda ku stage tekeo program. Kati nzija nyambuke tekeo program oba yayitawa najja ku madaala n'atuulawo wennyini awo n'atuulawo bw'ati. Ani yali stage manager? Ngaine swalika bulungi nnyo naye nga kati teyali kwaliko bakoko kwaliko ogera omulala ali awo naye nga mbona kati teyali mu yava buvyeri. Kati teyaliiko Nenimodi yakusali naye yali ku program. Kati nzija nyambuka amadaala nteke program ya kibanda. Kati satula oba yayitawa nimulanga ali madaala atudde wansi bwati mugamba yompite woko nagamba mwe tunaje tugenda kuyimba mama chwanisi guna nyinisho ama ngambe tumugenda kuyimba ndinengo sala obviously nzimanyi n'okudda information juwani kibanda kalima zikira wansi baba kimanyi kiba kiddako fe tuba buvi kati mirako angambara nsoko kakalimu just kanti ndogere naye kati agenda yogera baba mugabi kyao nkwanga avuddewo ngenze kusala nidda tera ku stage oba yadda simanyi oba yadda one stage kazi nina ku stage ndika program yanjye ya kibanda kati modambuza ndika ambuza ali ready nuko kati soba yava wata tutana na microphone aze ku stage kandi saa gaya ni mulodi kati modamala ambuza teke yonge nayo kwa drop yange ya DJ Ryan nkuba party wamuja ku stage ngamuteke party ekibanda yimba nga petukwaki era sigala wansi awo nga yakaka saa si yamwe nokulwaki kati sano kimanya mwana nti waitwavaawo enkola edda gye bali balokingiramu nti ye omuntu alina okumuleeta awo mbadde njala okuza nti olowooza kati si stakeholder munene nnyo mu industry eno kubanga bwemba mu contradictinga naye ekintu kiyinza okubava mu ngalo. Kati kankubuuze kati sikyakola ekyamaanyi ku music industry ngamba ni gwakoledde nti onaleesa ono nti ndeesa ono niwe demu kenyini yamulemerera. Ani yamulemerera? Demu yamulemerera fia MC kati yali fia ana kayimba ki simanyi gwe DJ gwazikuba taina wadawala kayimba wadakaide salama taina okisegeera ugamba kati nti gwe industry gwogibeesaawo nga tosobola kumakinga muntu buladi mukimanyi nti ono yagamba be basetinga foundation zino zemuliko nedda sebo byeddaasa okujja kikinjo kyayo byaggwawo bino byaddala byaddala olinga owulira nti aliyeni zibaawo ziveeyo mu planet yenda abazireeta zo yano kimanya nti oli yajjabuzi oli aliyeni ekintu kino ekyokukwata kw'MC kati tekiibookye tekitya kyagenze ne ku poliisi obulingo bwe twabamanya obulingo bwe abayimbi ba DJ ne ba MC balina kukolagana batya nekyayi kiri kukwesho ffe twandiroopye neffe tetuloopa kuba yakola ki yatulumba ekibuuzo kiri nti abayimbi ba MC ne ba DJ balina kukolagana batya enkolagana ine kuba etya wakati waabwe akati ne DJ nkola naye muse ali real watoli sikola naawe bemusi bangi abasinga kati naawe bana bangi nti bonna abasinga balabidde ku yo okuba bakola bye bakola nda sebo
MC Kati talina kyakoze mu industry eno ya music. Byadda byaggwawo. Obudde buno talina kyagamba. Tewali kyagamba. Agamba ki? Kyagamba. Simanyi. MC Kati era agamba otambuuzizzaako ku luyimba lwe yali akoze ne Alien Skin nga wakati wafiye na Alien Skin n'agamba oluyimba takyalwagala, oluyimba bogus. But gwe nga DJ Alien Skin gwazannya ennyimba ze. Yagambye atya? Nti oluyimba takyalwagala, oluyimba lwa kisiru era it's time to kick out fake music out of the music industry. Kwona asigaza omuliro. Ale fake music nga bamuzinirako. Benyini babere mu baaza abweze zakabi nga bakola ki? Bazinya kankubuze blood. Mu bbaala ogenda mu bbaala oliza music ki? Eza mweze eza once bishi oliza music ki? Bakubanya Alien Skin. MC Kati agamba y'omu ku basooka okuleeta Alien Skin mainstream era abantu okumutegeera ennyo n'okuyingizaako mu channels zino yamuyingizaawa nti level nneneko. Yamuyingizaawa bw'agamba Alien Skin blood wange shayi wange ya mukama wange okitegeera ebintu bye byakola jasa bikola yengaye nakugambira teri yamuleeta okitegeera yajja yekka nakola ekintu kye era kivuga yekka talina amaidi ya mpira yasambira mu mugamba nti no tekirimu akutene oyo ne mbyesala nakwogera kubanga bwongamba nti yamusa mu media nga teri yakubanga obusimu yagala muwa interview kenyini nga amusaba nga amwegayirira ani yakubanga essimu obusimu yani oyo MC Kati tommanyi ende mu maaso MC Kati yakubiranga Alien Skin essimu ng'ayagala interview. Ife yatugambye nti yamuleeta mainstream era Alien yamunoonya n'amusaayo era ne mu bbaala nti era yamuleeta n'amusaayo era byonna bye muvimbirako obudde bwe maanyi ge. Lwaki temumuwaako at least a little bit of respect? Nedda yeebale obanga yamuleeta yeebale tweyanza ssebwe kweta kimenke. Lwaki temumuwa katiibwa katonotono akaliwa kasaana okuweebwa olw'ettefaali lye yabona asa ani amuyisizaamu amaaso kiri neyisizaamu amaaso okitegeere kiri neyisizaamu amaaso teri amuyisizaamu maaso. All this said, what's the way forward? Ape tuli bize muganda wange 23 tulina show ya champion good wali eri Bugogo kyebiri kyetaano milioni tuli bize bro. Ne champion good agenda yimba ate ujja yimba ku stage je ajja nazina obuzinazina bwe ajja kuzina kati omuntu asaanidde asasula ekyebiri okujja okulaba obuzina bwa champion good jasimba naku z'omwezi nga 23 mujje Bugogo kimawa okumanya nti kyakola byakisanga wali eri nenga bya ddala 23 kyebiri kizike kakadde ate mukeereeko abavubuka bano bemutambula nabo embeera eno gye bassasaawo tebazaalira akabasa mwenga mmwe bwenga DJ Alien Skin ng'omuyimbi n'abayimbi abalala bali mu Family Forest tetulina buzibu tuli fit tuli steady takabi